mwina masimu naye wa bantu bavugira musala bamujja ko mangu naba mwayagala kunyiga kajjako nayongeza buki bongeza naye nga bambi arwana agamba kale mbikola naye si bituufu walaba ko musiramu akimanyi nti omukolo gwagenda okulika endongo naye si bako bayimamba muwerekere era agamba kasitoni ajja naabo bayimamu senfuka endongo yekulemi kozi kutubeddako naagigumira kacyako aragamba nti imamutu abantu ina bangi ate erijjukire enteekateeka sijyesiga nembadde nsaba gwosiga lwokwasaganyo akugoba amanyi kyagendako kikyamu era abasiraamu wano webakugamba imamu nti kebera essimu z'abasiraamu etali mu music n'erimu zonna owunziko gamba temuli kubanga zirina pasiwaadi buli awali haramu waggale era webagikuwayo bati ozibaniza buddiza nga kirowoozebwa nti buli gye bazizaayo temuli kati singa allah atuma malaku jibuliiru alaihi salatu wassalaamu neyimirirawo nga ti zisimu zammwe muziteeke wa yo teyetaga paswadi etunula mutonzi weeti ati o ne kaferu kuba ekikwewunyisa kinekyo kinneewunyisa olowooka puroguraamu shaitaani tetudde bakayita tiktok hao ekyo kitimba n'omusiraamu gw'olaba nga alimu empeke ogenda okulaba nga ateze wali essimu ku bbali ye n'adda wano nassaako mu background paulo kafeero ntegereka n'azina wano waliwo n'omusiraamu mulaba ku tiktok alina n'ekirevu n'essigida naye jamaani omuvubuka oli anyoola ekiwatu ennyoola yennyini ey'abantu b'omumuliro talina nyinga etagonda kubanga omuliro gulina kyegulemwa kussa naye ye akikola ng'ali mu kusanyuka ekyennaku n'asanyukira ku midiya ebyo ebintu bidduka emisinde okusinga kyokoledde wano mu nzikiti nga tewali akutte vidiyo olaba omuntu okukwata bano abakazi abawala abasiraamu betulina najja leero nga alina veiro ku midiya noyetawo ennaku bbiri n'asa ekifaananyi nga talina veiro waakiri oyita mu mukono wano n'ogenda paakampala tolina veiro n'odda n'ogyambala awo oba okoze katono osinga akubye ekifaananyi mu nnyumba n'okikasa ku facebook kati tiktok atuswazizza nnyo ajjeeyo ebyama betusaala nabo nga tulowooza nti wayi abo music kyeka tebabiriiko abaswazizza music waaba amutaddeko mu background wano ku mumwa yalweyimbira ate ng'abitereeza waliwo abassaako qur'ani nsobi nno asaayo qur'ani mbu wano ng'ageegenya nga yefudde sudayisi omukyala wange yaga nti bambi omuwala oyo asoma bulungi ate alina amaloboozi mangi ne mugamba oyo muyaaye agamaloboozi sigage anyiga bunyizi wali ne mugamba jangu tumwetegereze ne tumuzza emabega nga walina ogamba nti ate yata emimwa ne mugamba olaba singa yagatta emimwa yandibadde evaayo lwaki yagita ate neevaayo si yasoma koyewamma naye n'akazza emabega n'akalaba kati qur'ani wetugigendako tugegenya ngegenyi ate ennyimba oli ne waabula omuzza n'omutereeza kati wumalu